program to chali mikolo na mbaga Flavia natia chusiza banange dala black is beauty anti buli rugoyo wedda rate kaku mubiri ngo gamba mwana wa mama yitawe na balaba kulabe Sanzotia nakululungi nyo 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 kuba katonda nkoledde buli kyenna musaba era kyembaddenga musaba era kyenva ngamba buli muntu yenywereze katonda kuba katonda ye byonna kasita omugamba ensonga zo aziwuliriza Wilba msanzotia Wilba msajja mulungi Wilba msajja mukakamu tutula ne tutesa simanyi kyenyeza kwogera ku mwami wange tewali Tewagala kenye nyo mwami wange anjagala nyo nakirabya akwa anjagala ata nakiraga nti anjagala kubanga era senga tanjagala teyandize wafe keno lugendo lubadde rutya biki byoyisemu bibamu ngera abantu naye twebulirira era bwe mbansobeza tulana ngamba baby wano sobezaawo nange wabanyiza mugamba sweetheart wano naye twewuliriza buli omu ategeera munne daddy I love you so much ne mugamba daddy I promise okola buli kimu kyayagala era tasuubirayo disappointment yonna Flavia balumye banange nkigadde Willy oba Willy bawalakira wange abala muli kubyammwe oba mukolachi mumulabye nga mystical ngate muli mudungu temuina airtime the man is mine nze nakigadde nze fula mbagamba bino nkigadde ate balinde mugwo kusatu ngenda bakuba empeta nji ye mbaga olimbye noloza to bagamba abo abo bafudde Brenda Nawinya, Sumurula, nyonera si bobeta, si tira mi ganiga.
Imikono kunyuma obo gwabi na yisa no mu Japan gwari gutse gena mbya igwe omukwano Omulungi yagenze okusala cake olwo n'omwami we n'akyusa bannange bwe basinkanye ng'oyinza okugamba oba laavu yakamala ennaku ssatu kyokka bantu mmwe mwebale kweyagala ndowooza abantu bonna ab'emukono bagamba naffe bwe tulikula twagala tubeere nga Flavia ne Wilbur. Flavia bw'omala okugabula omwami ojje ogabule ba bishopu ne bataata ate ogenda ogabule ba mama mu nju ku kiggale. Bye. Zero kanda mwemu stoko W enda kumotokayo UFP zero kanda Echana cha daddy china chuwala techogera binji wechalese kaboka mwala akabade katekike duo bulu unji wechiti wecha gambio Wilbur Masebo ni wanyabu nyongila kweba zabo iba za kweba renyo kweba lilitana daddy in a tree. Iliko chifana nchange nawe. Chukulaga uli kumacha. Oino kuntu mulanga kishegeza to ina kuva wakange njali kuluma. I love you baby. Mwa, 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 mwa. Baby. Baby. Chechimu mulimu fraska. Togenda nga kunywa chai. Mwa tuzichi. Kuna wano ya kari langa chai. Chukulanga wali. Katimwami. Senga si mchala, sami kulabi. Dadi senga si mami, omchala omulonji, sami kulabi. Zabo nerealize mami, okukuza omulonji. Omumpela akalabo kwango, katini neka vude kutobo ya mtima gwange. Kukwe kwanjula kwa Flavia sakono mwagarawe wala kila fundi kubade so colorful olabye Flavia ka style kajide mchidala vanange Flavia mlete debi nito mwana nyumide Gomez bweba chate webe alaze ama penzi tugenda kubela nga tumula mna inga nyongiro kujukiza we kwa te Bride and Groom magazine kumutualo gumugo ka olabye bulicha kutimbi sabulicha kwa mbala omugole omuami ya masuti gona okagula omutualo gumuna gambo eva tunda maulia gabu kede oba agande new vision so wakati kama diro lyo mukisenge cho oba wokolira nga sobola kubiranga nawe wama ogenda maso no mulembe babula tene flyer magazine go mwami no muchala ali ku mulembe tena kubiranga ogera bila ketu mulem tunyu kulendura mbazi kakati kulendura mazi kakati eno mbaga banange mbaga naye njagalo jirabe nyanyumye nyo.